lwokka lwemmanyi. Ku nnaku olwayidi bwe yagendanga okusaala yidi ekkubo lyeyagenderanga boosi lyakola ki ku nnaku lwayidi, naye okukifuula nti kyalubeerera buli waba agenze mu ssala ekyo sikimanyi. Era sisuubira nti kiyinza okuba nga sunna bw'abanga nabbi teyakikolanga nga yakikolanga ku nnaku lwayidi lwokka. Ekirala ekyokusisinkana nga oyawulamu nti ono bwe nsisinkana ono kiba kisiraani, bwe nsisinkana ono tekiba kiki, eyo shiriki, kuba kugatta kwani. Naye lwakuba nti asobola okubeera shiriki oyo nga munene oba nga muki nga mutono. Bw'oba olina enzikiriza egamba nti omuntu gw'oyagala oyisiŋŋanye naye amala byonna bikwatagana eriziki, Allah ndi bw'aba takwanukudde edduwa kasita osisinkana oyo oba okoze eki, oyo shiriki munene oba ogasse ku Allah subhanahu wa ta'ala. Naye abalala agatta bibiri oluusi wabutamanya, afuluma awakanaga ati bisimillahi tawakkaltu ala Allah. Kakati ate byembagambye obusiraamu shiriki, tawhidi naki tebikwatagana. Wali bw'ogamba nti tawakkaltu ala Allah ate n'ogamba nti gundi fuluma kati tukole ki, kiba kitegeeza nti ogasse osoose kukola tawhidi ate omaze n'okola ki, n'okola shiriki. Kati bw'oma kusinkana ng'okakasa nti talina kyamaanyi wabula riziki Allah yanaakola ki, naye nga wakyemanyiriza laki shiriki, oba okoze shiriki naye nga mutono, naye mwegendereze nti shiriki omutono era naye takusangukako okujjako ng'okoze tawuba. Era bw'obanga tewamuvaako wano yajja kusuula mu muliro olyoka oveeyo, shiriki oyo gwe tulabanga omutono. Naam, alaikum salaamu wa rahmatullah. Wangi kitaabe nga mushiriku omwana bw'abeera nga kitaawe akola mulimu gwa shiriki nga mwajja riziki n'atuuka n'okumusomesa eddiini, ye n'abeera muna tawhidi, omwana ye talina buzibu. Era tawhidi ye bw'abanga tali mu shiriki Allah akkiriza tawhidi we, era Allah nakkiriza emirimu gye. Naye kitaawe bw'aba teyeenenyezza yasigala nga mushiriku, olina abanga muna tawhidi gw'oba osembayo ndowooza kuba. Alaikum salaamu wa rahmatullah. Nga shiriki akolera ddala shiriki zino ez'okugira nga wamulaba nga wekagwa wamulaba ati kati bw'omulaba kyetaaga n'okyanjula n'omulaga nti okoze eki, okoze shiriki n'abantu ne bamanya ne bamunongerezaako lowooza okuba nga gwe walaba endaba ndala oluusi nga teyakola ki, yakuyita mwenyini. Najjamu engoye n'anaabira ku ntaana n'alambiriza ebisina nabirekaawo, oyo aba mushiriku. Era oba olina okumugamba nti munange ovudde mu busiraamu, wamugamba era baasi oyo tomusaalira n'alema. Yafa kati ogwomanyi mugezeze. Naam, si shiriki, si shiriki naye nga togwevuma, biba bigambo bya jahiliya, ebyo bigambo ebyekijahiliya byetusaana okujja ku nnimi zaffe, naye ngaomuntu aba tagasse kwani ku Allah, wabula biba bya bukafiri byetusaana okubanga tubijja kuki
ku nnimi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yena yalina omulimu ogw'okutereeza ennimi z'abasahaba nga baasiramuka bana tawhidi naye nga balina ebigambo byebayisa ku nnimi nga bya kijahiriya. N'ekyo omuntu aba tavudde mu busiraamu era batakoze shiriki, naye ebigambo tebisaana kubeera nga biyisibwa ku nnimi z'omusiraamu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.